Okay, tuli ku Ugandan lifestyle mubale nyo okubanga mtu gobelera nze waso Emmanuel muli mutya buli mujo sinzira natenga buli jomba nkomione episode za phase eza Beyonce Reloaded balabi bafa ba Beyonce Reloaded mwebale nyo akade kemwayo no kugobelera Beyonce Reloaded mwebale nyo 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 okutufula abenjawulo because of you we are living because of you we are surviving thank you so much buli amanyi nti oli fan wa Beyonce Reloaded oli muwagizi wa Beyonce Reloaded thank you so much ensonga za tubatu zibatuusaako ensimu solo kwanga mugira banga yaddala ensimu nemukujja bira mu filimu muyogera kubira abazukufu ebintu mu bibe nga byaddala lekate si kugira ngo olyoti ojiwunzise nja kubuuza omukulu Fahad Fahad oliotya nkulamusiza webala kadde ko wayo okubanga olaba Beyonce Reloaded saako n'omukulu amanyikiddwa nga Tom yes Kali, anate this time around, tuguse, no waru no, Beyonce wafikuna alimuchi, tuwena kuwa tufuna kade, tumetinge, klanti wafatu hulide. Chiche chimusumbu wa yengo omuntu, biche biganye waka, chichi, what is happening in his life, tuwengedo kumanga tumanya, echo mukorida. Tukulane Rose Construction, kuziro msambu, munana munana, chinana munya, msambu mwemu, chenda mutano. Karugena Street, alitulave omuntu wafe, ensonga bwezimiridde atubuulira ekimutawanya ate maybe tusalirwamu amagezi muzeeyi nkwaniriza taata esebo naye nsanyusa okulaba oba okusisinkana obulamu bugamba ki butyo buliawo si bwe bulungi era si bwe bubi ennyo bikutambulira bulungi ko bwe bityo amaka gange byandibadde ebyenfuna biri bulungi n'emirimu emirimu gyange gitambula naye amaka gange leka mbuuzeemu ekibuuzo nali manyi okuba amaka agatatebenkedde gali mufefeka abavubuka nammwe ate ekiri newaffe kyokya kiki ekiyinza okuba nga kiki ku muntu alina ssente bulamu butambula bulungi tolina nnaku ekuluma ate amaka gatabuka gatya mukyala wange yasooka bwe yafa netumaliriza olumbe na buli kimu n'empapa okwagala omuwala atali myaka gyange. Wafunayo omukyala? Nefunayo omukyala omulala. Naye nga si myaka gyange. Nga muto ku mukyala omukulu. Kaakati ate n'omugenzi ono. Twalinga aboogera mu kubala ata ng'akyali mbula mu bwensi. Nti ennyumba eno toleetangamu omukyala omulala yenna. Bwe yali afa, ekikulamira nako. N'angamba nti oba mu kisenge kyange kino, toleetangamu omukyala yenna. Kati nze n'empala ze mpaka nga nsuubira nti bye yali ayogera tabikakasa kijja kingwako ndeeta mwana muwala okubeera naye ebbanga lye mbadde naye naye nga tetufuna ssanyu naye mugendera emyaka ngemeka emyaka kati gye tulimu tuli myaka etaano bwe mba ŋŋenda okulinnya akagaali ndabiraawo nga guli omuzimu guzze muzimu ki Oguli omukyala yafa. Kukuluma munju. Maama w'abaana. Olugira bwe gundabikira. Kye mbadde ŋŋenda okukola nekigira ki? Omuzimu gukulabikira ogenda oku. Nga ŋŋenda mu kikolwa. N'omukyala omuto. Kakati bwe gumala okunzigira nga n'amaanyi ganzigwamu. Mukyala wange ye takyategeerekeka ono omuto gwe naleeta. Embeera ze zikyuse kwegasi kyamutegeera wabula okuba naye tomufaako mufaako buli kimu ŋŋamba emyaka etaano nga mutuufu akomundya nga tomukwasaamu yadde nomubeerago kati nange awo ate nembeera mweraliikirivu ne puresa ne zirinnya naye nga ekikyamu nkimanyi gwomanyi ekikyamu wekiva naye ate oganya okimubuulira ate otasomulabamu ebibyaliga kwegaa nembeera awo Tebukyatambula. Oyinza okulaba nti gundi wuuyo agenze okunywamu obucupa nga buubu naye nga ekizibu kyo gwe okola ki? Okimanyi. Kati omukyalo kyamwekakasa olaba yava ku mulamwa? Sikyamwekakasa. Lwaki tomugambako ku kizibu kyo? Lwaki okikwese nnyo? Otyo kimugamba? Gwe bw'obeera gwe. Osobola okusamwasamwa n'ekintu ng'ekyo. Nange nnyinza otyamu. Kati ogamba omweyambiza kukuma bukumi maka? N'obutagamba nti ennyumba eyo yonna n'ebulamu omukyala. Ate nga ogenda okwendera ebweru oba okufuna akazigo emyaka gye ndimu ove wano ate bakusange ku nkyanga ofubutuka mbuzigo
olokuba bobo genzo walala osobola okwete tenkani tetu subira kuona simani kati obuzibwe vudde nti no mujala aranso okulaba nkano olokuba omu chitufu omuboye nnyo to mucha chitufu kati okagala kuyamba enti amuze echi sinza okunnu mubo kunera likiriza ate kwe kulaba nga tachategerekeka ainzo vaku mulama gwo bufumbo aha ninkusaba otandiko muli nya kagere tulabe nenga banga wadembere linga jenkugambye nti entuka kuno nenga akantu kange kon nkagala era nobulamu bw'omu si bwangu nyolwe ekizibu kyange ekyo kyenkoze eki kyenkugambye bwono okinoonyerezaako n'okiggusa nja kwebaza nnyo kale mzee yes okola ku nsonga neyanziza nnyo ssebo omulabye omukulu Segirinya Segirinya ensonga zimutabudde wakabi tebigenda bulungi mulidde complaints ze tebitambula bulungi agamba manji sajja alina matono omuzimu gumusumbi waka n'ebirala bo byulidde byatunyonnyodde you know so ayagala kumanya what is happening mukyala embeera zaakyuka gwalina you know si byangu okusinza bwatunyonnyodde by the way obulamu omukulu bwayita mubulidde naye kansooka embuze ku Yasmin oli Australia, Fatuma you in Canada, oli otya, how are you doing? Nachanja Olivia, nawe nkutumide, Zulaika oli London, Mchala Cholaba, nawe oli London, nkutumide, Mwami Isi Masembiro, gu oli Massachusetts, nawe nkutumide, Sako ne Dr. Rose, gu oli Washington, nawe nkula musiza. Then ne mikono jafe mwena, buli amanyiti obera ku byansi reloaded nate bio rose constructions ku 0788847595 yoweri okubaye kuyambako ku nsonga z'okuziba nate kalugene twetegereza tutandika okwetegereza ensonga za omukulu Segirinya zimutawanya tumanya ate ddala kiti ekyatuukanga mu makage what happened in his home kiki ekyamusumbu wanga biki ebyagaana nze wasomanel ku lwa Uganda Lifestyle Team yona. Era nakunnyonnyolamu era gye nkyali tewali kyali kikyuseemu wabula embeera ya mukyala wange ndaba egenda ekyuka enkya n'eggulo simanyi kunoonyerezaako kwe nakutuma watuuka wa kakati muzeeyi nagezaako ko nengezaako okwetegereza ensonga ziwangamba era nimbako bye nazuula ebitali birungi nnyonnyonnyo naye ojja kunzikiriza mbikulageko omanye mbeera za mukyalawo wandinkutempola kubanga pulesa eyinza okunkuba pulesa saagala zikube oinamu ku pulesa nyingi nnyo kinakulwaza katonotono nkwata mpola saagala ate kundaga bigenda ku ntiisa kunzija biri wano obiwe biri ojja kuwaamu obudde katono tubyetegereze mpola kyekyo esebo kakati mwakago mzee mubera abantu basatu mweka tuliwo abantu basatu nze mukyala wange ne mutabani wange ye mutabani ndaba myaka gye gikuliridde mbera omutabani asigala mutabani maaso ganye ngoga omuzadde mwana takula mbazadde n'omuwala ndaba oyina muto nnyo muwala muto bwe nakalaba nga kanyina ka mutabani wo Kawala kato era nkaagala okamala nasoka njaga n'okuloza nti waliwo omukyala asingako ono nga manyi baaluga yo gwe nali nkugamba omuwala gwe nafuna ne kakati muzeeyi bwewetegereza obulungi wano kansooke nkubuza ekibuzo kimu enkolagana yo ne mutabani wo n'omukyala eri etya era mutabani wange ye mwana gw'embeera nayo waka buli kizibu kyemba nakyo gwe nsooka kinnyonnyola omukyala buli kimu nkimuwa buli kyayagala yeegazaanya owaka wona mukwasaawo wuwe ye omutabani ne maama we kati aba maama we ne maama we enkolagana eri etya enkolagana wagiteekawo wagigunjawo nga nungi oba
Najigunjawo nga nnungi era simweraliikirira kubanga ye mwana bwana ate waali waabwe waali waabwe simulaba mu buzibu omukyalo naina waliwo obuzibu obuzibu bw'obutazaala omukyala mulaba anaalaajana akusaba omwana kyembuuze esuubiri y'omwana omwana yajja mugwe agenda kujja obedde ne wano waka tulinawo omwana omuko era tusobola okuba naye nkobadde otiisa otya omwana agenda kujja beera mugumu ng'asula wansi saawa yonna entegeka za mukama tomanya oba nkya oba essaawa zino omwana oyo asobola okufunika nsonga yogera ntuufu tulinawo omwana wano waka ate atuze waali n'owajja olina olubuto lumu era mpulira ng'omujja okuva omwana nkikakasa ebbanga kakkana ebbanga sigenda kugamba n'essaawa zino oba eddakiika emu omwana asobola okujja mu lubuto lumu tekamale n'okuluwulizaako baby. Buli kimu kigenda kubooke. Wandibadde namugezi essaawa zino n'oleeterawo ku mazzi ag'okunywa mpulira kubanga enkalama tenno. Anti ensonga eri gye nakunnyonnyolako gye simugambanga bwe wali obuzibu. Bwe wali ki? Obuzibu. Kyakyagala. Era kinsaba naye obuzibu bwe buli kyekiri kye nnaggambako kati onokati ekitegeeza tolina suubira nali akumuzaalamu bya Saara singa okeera nga bamukuzaaliddemu omwana era tekimpisa bulungi tekimpisa bulungi kati era kiteesaako biseera byaffe eby'eddembe kubanga olwaleero nayeko gye ŋŋenda then tulaba akasente ogenda kudda budde ki obudde olumu ntera okugendako eyo nenneewamu akatonotono naye bwenaaba nfunyeewo senkoyo okunimba buli woogenda todde okomawo saawa bbiri lwakira tokomawo neddemu awo wenkubuuza ekyomwana ng'okyerabiraza ebyo mbikooye era tolina kyolaba olina kubeerako ewaka kati olwaleero waka wano wendi tugenda kukola ku nsonga eyo ey'omwana payipulayini eyo ey'omwana eyo neera nga bwe nkugambye olubutoto bwe ndukubako mpulirira bijja kwengera bebi omwana oyo agenda kubeeramu ekirala oli mukyala mukatulika esafuli yino ngiraba tujja tutandika tusabe emirimu maria ajjudde nemaadi waata avude omwana era agenda kujja bikira maria agenda mu mutuka nkikakasa sookompenya hagagwe bebi olutondo olulira lwonomuluja tewalaba otandise n'okusumulukuka ng'era ali muleeba yaya bebi akatimukwano lwaba ngendako wane wa neighbor oluvannyuma nkomewo nga naawe otegeka ekyemisana kale bebi muzeeyi akagerike waasa omuwala omuto nga n'omutaba no yinaalina ali mu myaka gye bwe wateekawo enkolaganayo wakkiriza mutabani wo okubeera nga bw'atuuka okunyumya ne nnyina amukwatako mu kiwato ne ku bibegabega nga bw'olaba wano kiki nawe ate buzibu ki obuli olwaki ombuuza anti mbadde sikulabye ate muzeyitali wanawalazeeko
mzee ataliwa age akote side mama menya wazaze kone yako mawo atinze mzee yimutegera inzo bage nze kone wa mama isa wazaze inzo kwa mawo tonde kera busimu sipeka na hiyo mkira sio kwa hiyo fata ugenda kumamba chi nila kenja na kwenye damu kato kato desa apulie atinze wa daga mzee inga watali hiyo kwa hiyo mwajitu bako chetu kwa hiyo Nehe was a speed. That is speed, but now what we are going to tell you is a move. And in the Kampala, Pitamasaka? So, as a Singapore, Miaka. Kali, please, of Genam, please, of Wakanan, and Singapore, my family. That's all for the name. I tell you that I am a Katoya and Kuru Tenu. Nehe was a speed. Nehe was a speed, she cast I'm going to go to the house. I know I'm not saying that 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 I'm not Echo enkole wajikirizaako mu makago. Ndaba siraba. Ate kichotala. Mbuziza. Bwote kwa enkola gana wakati w'omutabani ne maama, maama akuzo mwana. Wabakirizaako okubeera nga omwana ine ddembe okujja n'akwata nnyina bw'ati. Kuba wano wetegereze yamusanga alongoosa olaba alongoosa mu nju. Najja n'amukanga mu kiwato. Ningamba yi mwami segirinya omwana wati bwe yamukuza nti enkolagana ya mama n'omwana ya amaanyi nnyo olwokuba myaka gye gimu bakkirizibwa okwekwatako ne mu kiwato ne ku bigabega sikirowoozangako era sisuubira nti mutabani wange wesibeera ebyo byakola oba just enkolagana yaabwe ya bavubuka mitubya .com bimanyi naweza bwendabanga ng'olaba obuzibu ate aba ayise we yandikomye kusinziira ku kyenda b'ekyo ky'ondaga Neto mule mitano ogumanyi. Wadde. Ii, katinga na wadde. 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 Ngakuteko. Ongkuteko. Na hechi tunde hechi chara. Uyo. Na hechi sajja. Bumutu kakwecho chendaba. Mbasi chitegira. Okumanyaze. Mbasi chitegira. Okumanyaze neunya. Hmm. Enkola gana yenu. Enkola mbutufu mzee. Ya yagala nyo mchara we. Na umutabani. Lama muntebe batu devu. Mbari mkwe kubabu ama. Tu sawo kuchizina pola. Mkoko tu kazanya kazanyo kake.
kubera kunze nawe subira tukulika agenda kera ku mashamba nti waliwo ensonga ebyena mumaaso nesema yamenanyirimu nti omwami wange waafa esaa kiyinza okutuuka nomwefuulira nongoba maka ekirala ebyo nabyo biri awo ate nga nkwefuulira ngate waliwo enkolagana anti kyekino kyayongezako okunyoga nti bwe tuba nenkolagana yaffe kuveeni bige bya muzeeyi okuva fe tuba tutwala butwazi continuation kintu kyaffe maaso oyo mutabani wange ayi tomumanyi kyogaba abaana bozala obeerabidde ne maama we nze nabanga atali maama we balinga abooluganda ate nga ye mukyalawo n'olumu lwe namusanga nga essaati talina naŋŋamba nti mulwadde kumbe basiba mbino we sibeera sooka olindeko muzeeyi topapa topapa nnyo topapa yadde n'akatono topapa okamuli bazibu bamwekesiza mulunaku lumuondabamuko obuyayi bwe batyebwogera bayinza obayibwogera nayate sinza nsubira akabanga wakiti kakabanga komazengona sobola okulaba embeera yakikwize nti ebbanga dde niyenzize nga nkulaba wabadde nkwisa nga mutabani gwange okiraba naye ekyombadde nakyo sikisuubira nti kinajja okiraba kyandinetimbye ku maaso ate naye nze kankubuulira amazima okuva olunaku lwe wajja wano nakirabirawo nti fayini muzeeyi ayinza okuba yakuleeta nga mukyalawe naye nga tamazima oli myaka gyange okiraba oli myaka gyange kale kangambe muzeeyi ayinza okuba yakunsoona busoonyi so kati nandyagadde ng'obeere mugumu nti muzeeyi ne waba abudde omwesi tusobola okusigala nga tukwasaganya ensonga uyo omwana omwesiga nga ebiseera bisinga onywa kenge lekeraawo era onywa kangi lekeraawo kale kano katono katono sooka olabe kano ebiseera bisinga onywa kenge ng'omusajja wawaka n'oyita omutabani n'omunyumiza buli kimu n'omukwasa famire nga bwe yagala ennyo omukyalawo weetegereze bulungi nyo oli mukunyonyola nga bwemwagala ennyo nkomyewo woli ekyaliwo eyali kuma maka gano naye mbalinakatuuka eyo twakamala okwewamu obucupa bwe butyo tasirimbiine zitandika kwikwikwi ambyulensi obugombe kwikwikwi kyendabye kimala toyongerayo kundaga obucupa busosi naye yelaifu munange ensi tugiryako mako ogikoye kakati mama oyagala kunva omwana wange yomukulu asiibye atya asiibye bulungi kyali mulungi akulabirira bulungi munyumya bulungi talina buzibu oyinza mumpitiraku najja netulaba n'osooka n'otuwamu kagapu nemubuulira biki byenjagala egenda okumpitira toyongerayo kundaga kubanga entununsa enkuba gye zinkubamu saagala kweyongerayo kulaba bifaananyi birala akale muzeeyi nedda tewali nyo bifaananyi byabanyi bitiisa tewali nyo bitiisa nzikiriza tulungere tumulungule kiri makambo noyinza okuka jasiti kano baakwata mubukwasi katono mutabani ani muzeeyi osiibye otya yendi kakati maama woyo omulaba yemusala bwenjagala mbamu lwange bwonna era ndooza nawe akuyisa bulungi akuyisa bulungi emirimu gyako gikoze buli kimu nkikwasaganyiza bulungi kakati maama woyo omulaba amaka gano gonna gate buli kimu ekiri wano kise era emusala gwempulira gwenjagala mbulamu lwange okuva maama wo lwe yava mbulamu bwenseera nenkwalako kalipoote bonkagala okamala kagala nga wava erimu era ne bwembeera eyo na kendowoozakoko
Eranoza mukwatagana bulungi wano. Bulishimu emmere akuwa bulungi omuwa ekitiibwa naye akuwa ekitiibwa kiti. Tuwangana buli omu ekitiibwa ki. Era sijula muzeeyi sijula. Kati agenda tambula ku weekend nga natamusuubiza naye kati essaawa zino ndi muko ka natizibwe nsala wajiraba ate yegenda okundaba kanga ne mpumule. Tujala bagama encya wala binyinza okugamba encya natulaba kyekyo ndako. Nyangala wetegerezeeko wano bulungi. Wao na kurumuru mayembako ni mchalao. Jezo kana gama ya garagenda mchalo. Ngaba indabao. Wamugana. Lwachi wamugana. Namugana. Olwenso nga zange ngomu. Obulamu bw'omu. Sichabu soburo kubera nzeka. Kwa se jom na tuuse ntawa? Sante gedengeji wa tuuse. Nade na katula nimba nange. Embera jen, saku mnyo de ntuka jen na tuuse mwa. Anchi wae wa tuuse na nina jitake. Na wa tuuse. Nyinga mgeji wa tuuse mje saji tegede. Ne wale tia ngei njini sijira pa. Walade wa nina jitade. Katani kwa obuza wale teji wa bide tuu. Watch to her, and you have a day. It was a dinner wallet to you, yes, I have a wallet to your sable. Take a group of one like Nancy Chamber. I saw what you have on your so say, or you have on your so say, but I said, Oh, Zavi, to talk to you and you were caught to Bozavi. To go to the other, you are Jabon getting a woman's yes, Eva. One, I need of two of your so say. Two or two, I could talk to you. No, I wish one bosses the number, smell of a call out. Chinawa denkusabye, nade kusabye tingeleke wafi, nabe kumana. Gabo bonda ba, nsubira okuba nti njesi ba pampa. Nga kitufu ddala ogenda wamwe. Njagala genda kulaba ku mama. Kakati nga tolina gy'olaga, buli kimu nakikolwa wano mu nnyumba w'oli, oba kabina ke kakusiiwa, entebe zizino sofa. Wali soft yosobola okutuulawo buli kimu wangamba ndeeta empuuta ekigere biki oyagala smartphone nagigula nengireeta tetusobola kuweereza bakadde abo ssente tekyandibadde kizibu naye nange waliwo ebizibu byenkooye nze mbikooye ebiruwa ebiruwa okugyako nga mukyala gwe oba potable wange nga olinayo ekibangu stick oba gy'ogenda oba omusajja omulala yinagwenakola senjeera bewake bankuzanga Tebankuza mbintu bya kwenjera. Anti wamulange. Ate era mukugenda kuko. Nga muteberezaamu olw'okuba buno obuzibu bwennyina nti ayina. Oba w'omuntu gy'akola ki? Gy'ayinza okugenda. Gy'ayinza okugenda. Nenneekenyeramu kwe kukola ki kwe kulanga namugaana. Mwalemagana mwayomba nnyo. Oluyombo lwaliwo. Esinza okukowa maka muno. Obuza obucupa obwa buli kala obw'eddagala n'obulabiriwa n'oleeta emirondo nze ebyembikooye wentuuse enjagala mwana. Kikyotegeeza Sara yazaalya ku myaka emeka nnyo. Ebya Sara byasaalya ku myaka. Ontabula ningaalinnye musanafu tolina gy'olaga olina okubeera wano. Nze ebikooye sijja kutuulawo kyenjagala njagala mwana. Gw'oyagala omwana Sara yazaalya ku myaka emeka. Ebya Sara byasaalya ebyange byange. Kakati nno nnyama. Mukama n'ayamba olina okubeera wano omwana agenda kufunika. Nze mbikoye ebyo sikyabya. Olaba jozi nakwata bukwasi ku sikaati n'esumulukuka. Kati ani gw'ana agaana okusumulukuka. Kakati nyabo tolina gy'olaga. Olina okubeera wano paka. Ate kati ontabudde kangende neewena. Sina wakulaga. Mpa kyensinga okwagala. Ky'osinga okwagala. Ky'osinga okwagala ojja kifuna ate naawe. Obudde ki?
mubudde nzabyo mikoye mwami ubikoye katonyageza na moya gara kunkubanya sobala kuwana tasobala kuwana choya gara ogenda kifuna mubudde chi era bang obudde gwetola bandi ndi munyikevu buli kimonchi leto mulondo na obudomola kunambule ngamva mukisenge ngulaba wano nakulangira ntu kugula bidagala ebifu kyoguze bidagala amanyesa jana yole meddwa Chari wecho sichegana. Era nchijukira bulungi. Kitufu ya kulangira. E, ya nangira. Nemuga kangezeke maki indi. Bicha kola. Bicha kola. Bicha kola. Buli chintu nechisera chacho. Obinete debanga. Obinete debanga deni. Bicha kola. Nebi munga enda biwa. Ogenda biwa. Kwa wakati biti soga gila kuri. Kakati hata sagara tuleka nenyo. Nima nei baba ulilechi zibu change. Ulilechi zibu change. Kakati. Kanyende makindi banda giri de kumdaro gungirale taka domula akarara tutuse chindichi bili wabijawa tuwabija machini hae makindi nagenda ateni nsanga ni bana batambuzo utambuza nembireta nango mgongo kunuma genda kwa tuwa mama fi aftaseko eyo na yunja kusanga nga laini nini olina kena Nama manye mpisa, buwe mpisi wangu. Bola vika guchagala na yezi, sichagala mbila mungu wange. Kati natunta kubi, umfu kubi. Ugena na kuzi jukusa mchala wangu ya faa. Umuta kubi. Sina kutabula, echo njagalo, chenjagala ochi nani. Kakati, tukole wetu ti baby, baby, baby. Sagala ya mtu vino, ataba antuba ulile mtise sobola. Njagala tulimaliwa na mnyumba. Ati tulimaliwa. Maini yuko ya omulambu wa mebugenda. Omugongo wa mbanegu. Tujani kugamba. Yunga batumi na makerita. Itizi wogenda chima. Hizambu jina mbanejo chinja. Kati kanei yengira kwa mkugambi. Nangu mnyongo kumuma. Mbeni maki ingi. Kufumia kadumula doze mnene. Maki ndelero wani. Maki ndelero wenda wani. Nyenda kufune doze mnene ya sumururi. Wabasi checho mnyende kone wa pasta nsumurului. Wachulinda? Niwa pasta wabulimba, tebali na didagala. Eno tabwe mguiri. Tabwe kwa zeche. Ya mguira. Na ye, nseche mbade mkugangi. Kamaroko yeto lola. Nyendele yete doze ndara. Fulula biswa. Fulula yete kola. Toleta chikuangala cha didagala. Ewa furuma nogenda. Ye, ne furuma nengenda. Kanjagala yitekeleza nyo wano katini nyo. Ogenzo kuno nyedagala. Omulaba wasigala muntebe. Bolo zaali akola chao. Nze ndaba atudde alaga munyivu. Era namuleka si musanyufu nga anyiziramu. Nga si musanyufu. Nange. Nagenda ogenda gye nagenda. Ng'ebirowoozo nnyina nkuyanja. Mutabani w'omulaba. Nga bulijjo wali wamuleka wakuuma ennyina. Okimanyi yajja n'amukuuma. Ng'omukyala atudde mu ntebe alinga asitaamiriza mu busungu bw'ekitalo ekya waggulu ennyo mutabani ajja wano. Kipulaani ki? Ate singa oli munaku wano? Kibuzibu ki? Kwa hivyo Soko ulabe mzee, we tekirize nao. Mna! Zibu biyange, mzee. Musa za kanku. Kati mzee, chichubuzi kuchobuli. Kati nga kumwana sivu la bika, nane ipu ilambikoi. Kati tewe mwenye nze, chitebebe. Ulaba, nze ulijua mbela kusambila zipa, sito shidaba.
Nze nkimanyi kati twalaba engeri gye nkusanze oyambaddemu mmanyi waliwo ekigenda mu maaso. Muzeeyi tasobola kuwasaganya mbeera. Kira kati oli nagenda ne lweyagenda jo yabadde agenza okutamu tamiiro gye. Nabadde nkusambira omupiira wazaimakwoza ate muzeeyi watajja kunyiga. Ajja kunyiga biki ng'oli mu mbeera ng'onookuba onoobera bbanga ki ng'oli mu mbeera ey'onakuba. Nti nalisi nga ojja kukola kyenjagala naye emyaka gy'ogiraba omunenya ng'omulekamu nze mbeera nkusambira omupiira ate odda mu byakwekwatakwata oyo kyali muwala muto okira kati munnange omwana ono mbadde simusuubiriza kintu ekyo wesibeera ng'era oli nkitwalira ddala nti maama we tasobola mmwemakulirako anti agezaako mu bibiyita maama we. Nagambye saala kunyongera bifaananyi birala kubanga entunnunsi zo mpulira zaalinnye dda zaalinnye mangu ago tutazikakanya abakadde tuba n'ebirwadde bingi kati bwe ndaba ebintu ng'ebyo nga mutabani wange yakola ekintu ng'ekyo sisobola kikkiriza era essaawa zino ninga abiraba ninga atabiraba kandi okyali kugwaku weweeta njagala omwetegereze wano amaze omubiitabiita ennaku egenze mukkakkanako mutabani waayina amaanyi gwotalina nakuyina yakyayina embavu yasitula mukyalawo n'amutwala mu kisenge. Nze mbadde nnina ekiteeso. Kiteeso kitoba? Kye kiseera ekintu kino tusalira amagezi. Wekiba kigwa kigwa. Nange ngaali akola. Ate mpola kikati. Kale gwe giroobeera mu mpolo. Ojja kubeera wano mwaka ku mwaka, mwaka ku mwaka ng'obeera munaku wavu. Buli wana avangawo ng'osigala wano mu gatebe go ng'obeera mu onoolaku wano. So olwo kisalira amagezi. Nojja kunkolera kyenjagala kojja kunonya ngamuzi nkyali muvubuka muto gwe tondala ate buzibu kyomi nakookwogeranze onzise ate nkuse gwagamanyo gayina onzise maama. Wawugogainago munyumbe wange sina mu kamera anti na zaya akatambi ndabe cheche baddewo wetegereze bulungi gwagamanyo gaina sigaina awonu zakadutegedo obunafu buvudde bwacho mucha nakanatani kokola obuzibu ndi mchala yaberanga emyaka etawo nenga mutabano ya mukuma chitegedo kirimo obuzibu echo tata gonzi budda maso ate nkuzibudde maso ngatali mu mukumira kasti yaenda ngabali nkitegedde ngabani yakuyamba nga nakimaliriza nkitegedde tato no mutabani wo toyongera kundaga toyongera okumanya mutabani wo mugezi ze namwewunya wakomawo we bota tukira mu ntebe nobeera awo ne munyumyanyumyamu Olira. Wanji muzeyi. Olirudawa. Muzeyi nzuri. Ah, leero tuyambadde na saati. Muzeyi. Tuli n'obugumu obugumu. Ogenda kulwala musinja kiki oba? Nenda vunamize mu koko makere enda naye. Madde mpulira. Obulamu si butereevu. Tuli n'obugumu obugumu oyo saati enjokya. Tumakawasiibye watya? Olayi, wakawasiibye bwe watya bwe watya. Abadde bulungi naye. Buzibu maama ate maama ndaba simusanyufu. Owaaki? Simanya nagambye oba olyawo maama bintu byanfuna. Buzibu nti waliwo ekizibu oba mu kasente. Nagamba oshaali muto naye ebizibu maka biba bingi okuva maama olwo yazaawa. Embeera si nnungi. Mwana oyo nga bw'omulaba si musanyufu nga bw'obimanyi. Waliwo ekibanja. Ebyenyingiza byatabukatabukamu.
Mbako vya nyingi za wichi muma kachi ndo kupira au na yeno aluwe shibangia. Mshari mwana mto makamba mwebizi kukenji. Kwenzi wakulaba abafumbonga wichimuwe chiriku vyo mwati funa chino chirina yeno aluwe shibangia. Kati nebu za nahi ndako kole roko miogu chari. Why? Ndaba to laika nuko nyua tonywe temu. Kwenye temu chitomuko ndaba tonywe temu. Sikiteje. Ntabaza wakade na yo waruwe ko mana engo ine kizibwe kikuri ku mutima to bya cyadurira muntu ye na buranga kizibwe kiri maka nane maka mu nyamu ya kizibwe zibwe bizibuzibo mama woyo ko ras musanyufu ate muze yibatero kugamba auto bisoro le tero kujawe ze stress rawa donwe de rawa kakugwa ko Watani wa kuchizibu ucha wako mie. Wato gamba mama wa kuzibu ucha. Simu yomba yombi na kuzibu sikitegi. Awai, uchari mwana mtuo. Nenoku wa mama o. Bea vambra mwensi. Mama o ya simu sanyufu. Walue chibanja. Kese sobra kubu. Bulichimuwe chiri. Kuchina nenga walue chibanja. Nange polisi azina atero okunku bangu eri nfe. Ye mzee ito tufrako. Okufate kama kuruwara chibonerezu. Mukama wabachi rese. Nuru ebiro oze binji. Nange nyingi okubanga sakara kutabaza ndepu. Nengo inechi zibu cho chikuliwa nukabina. Ata tutja genangu chigamba kuyomu. Ngali guwa, ligwari enjini. Ngawa nobe ya o. Nesazi nandara kumurani. Na henga nimechi ziku. Nungazi. Chesi sabura kugamba. Ya mzehi. Ne mama uyo kulukura vanga. Esanyo kye tono. Kainasani. Bulichimuwe chilino ita inasani. Uboli ya uchina gwana. Bina gwana ye. Mahebi zibubi ya wakana yoji. Nsa nsa wolo funo buddo ko lya bane mutu lale mu ngira abafumbo na nga abafumbo ko chali mwana muto na emula wa mayumba kunyira ayizo kusanga msajja ku ebikalu kayimbo msajja akayimba nabala bangoli evuka nenga tali iwo moto kayo egenda nenga etali wa ine kizibu kyenga yo muto kali mwana wangu Nora go mutaba ninti otidoge na mbisenge. Na kwesi bako. Noga mati otiyayo. Nchache jukira. Nchache jukira bulungi. Ebizibu. Mumakami babingi. Mubamu byosirikira n'ekimu n'ekikusukka ko n'osulango tumulanga ekikere. Echikere mukama ya chiboneleza. Wali tulia honga. Checheba kachi sura kwa gato. Toji za kusanga chikere nga chigara midebu echiti. Ukuwa mukama ya chitonde yawe chiribu echiti. Chito. Duwali osa nzeke chikere nga cheba siwe echiti. Achibela wansi. Chibwami. Asita mtawa ni tunyumeza. Yemeze. Njagala kumura. Nina mwewe zibu zibu kanewa kewa na mwetebe. Hii kati ate muzei o atewe vase mwetebe. Mwenda kada wana. Awa genyewe wana wa zate tunaba tukolati. Mwale ilo. Kanewa kewa na. Masaze uke waka mwetebe. Kanjina mwurida mwana. Kale kwa wako saze uke muzei nense mpate ngamba wande vase mwetisenge. Mwale ilo kumwurida mwana. Kale muzei. Nate uchagenda maso nokubanga onyimirwa byansiri loaded ensonga muzetegereza bulungi nyo ensonga si nyangu ensonga za Brenda William nomukulu segiri nyatata wawaka aha yawasa akachala akato akemyaka jya mutabani we ananga wasajja mwine nnako yawasa akachala akato kamyaka jya mutabani we kati yawojja ku plate yemu okitegera omwana ali mukuyamba kukutata Ukulebe kata tele zobula mbuwa mame waka. Anyway, ensi wetu wetambula, bitu wangu kupi yangu, ane bitu bizibu.
bintu bizibu dala ninga mwina ncho ababuza ko Fahad nkulamusiza Caroline testimony nkulamusiza Lady Nadia yes Nadia Lady 5 AM kutumide nyo webale nyo kubera ko lifestyle Faith Liz Kawesi nawe nkulamusiza ochagenda masuno kubanga onyumirwa byansibire twogera kubanga twetegereza ensonga zino jeza kuereza William omutabani ngabo jerira nyina Brenda nyina wawaka mfucho kuende bali yaenda kumutabani wawaka saka atende mwami segirenya yakwa balanga chimcha kwenyira mwengego nakutamira kya manyanga byadiriranga ochitegera Rose Constructions ye kola buli chimu okubanga ekikutusa ako kuziro musafu munana munana kina na munya safu mchenda mutano bateka mseri na buli chimu to make sure anti project ojifuna nganzi jovu yes Edgar Wycliffe sali producer owechi ndicho no abera onyo kama wange Edgar Wycliffe ngula musiza sebo kale awe tuli kale gwetu ngwe njatene isonga za byansono